Ambienti ensi tukungu tukungu tukichala ko buchaza ko ya jifira kutogerele sawa zino Salim Saleh George akaandwa nako eito msajjo msilamu munyuwo mwenge nali ne mbizi na dane mukati ne yogoma kutogerele sawa zino ekimbe chimbale ebirizi eranga we baba gabanti yagenze temwe wunyenga chimbale ebirizi ali udambade mwe uza jali yonayo nayo nayo na yos buli mtu naye wa information jali sigenda jiga na kwa huli mtu wabawo information jaya gara hila nzengenda baga mechigambo chimu wali liduwele wajanjale Museveni liyecha ama kubanga wena ganti mbabuli exactly point bani nafwa wale wabawo information mungi ya ganti hati information jibaba wate kuatakana no nginda baga amba biwa baga amba biwanda bitufu na imu jukini na kuzini wetoke information baji chusa katijana baga wate omusajja ono okusajja na kudroni zange jeno Salim Saleh akanda na ho omusajja mulwadde muyinyo Irange sawa yonna byasibabe kutoka. Ngirawe tuogerera ali kusala za ali kusigwa kwa abalwadde. Abakatuli kimwenna abakiriza mu Katonda abamanyesa ekusigwa kwa baladde. Kasito muntu yenna abero mu lwadde namutekera kasala yo kusigwa kwa baladde. Mu manyenti oyo ebyo bitono. Ngabe nabategeza konti ebintu ebyo nebisingo obwo batandise obikunganya no kumanya bana babirina. Kirwadde kye kimuluma omwami ono alina embwazi maguja. Alina zijamanisha padi enkadde ziri ezasooka. Yeze zibo gula, na uli yange mbeo gula ina stilio, ina besi, ina luto, ainezi zimaguza zijabadi shepadi. Omami ono, echiwade, echilade chimbala, harina kansa, nubaita, intestinal kansa. Omukulu ono gojeko zidia mba zimaguja, zijemani shepadi, zibo gula, na abadajo kubana duka. Aina mu echiwade, chibaita, intestinal kansa, oba, kansa, owomubienda. Echa nitu chino, echa kansa umbienda na chiba guli ya lulimu wanta mchitegi na nchio mwami ono, bumula nti azimbi wano, akira kumacha, nga yamba dempale nda nakira kumacha nge, pale techa ya motuka, ono kuzimba gata nangomu guguwa ulega. Watogerele sawa zino, ulimu mayino kwa ambana lesu, nga saizi ni emu keni ya mususe kobu ni na yamba na kumambazi lesu, mifane mtido bilaba, siwa kubanti haya gara, reso nga akira kumacha nga saizi, ya zeo, gendo kuchanga saizi nga ya chuse. Aina cha tuita intestinal cancer, aina embwa, zibaguja, zilizi jamali shepadi, nkadeza asoka. Kosa noburuwa de owensigo abamukola ko abakugu bagamba nti kino kizibu nnyo okuba nti omusajja ono aona era taasudde otakese olw'ensonga nti omwami ono ensigo emu yafadda naye ng'atolo okuba nti ayina ekirwadde kiri ekya intestinal cancer oba intestinal cancer tebasobola kujja mu nsigo kuteeka mu nsigo ddala nti ate n'eri esigaddemu na yegele mele dua kitegeza achi kitegeza tewepanka nga Katonda atela Katonda tumunyoma anga goyinzo kubira nga weita kirincha go singa amanyi oine mundu na yeri yo omusaje waguru ya teke guru na atali teka kumpaji na lideka nga lili automatic buli umari luoleze gwenoloza ndi go singo kutegea Katonda wa amanyi ate wabuyinza buli kintu kibira ke sawa n'obudde n'enkomerero njagala bagambe ekigambo kimu muve mu forofoto mulwande ensi yammwe Katonda ali mukutuyamba muli mukwenyoma kiki kyemuliko mu basajja muli bakazi mmwe already ettabi ono omusajja n'abagambye nti akwasaganya ebitundu nsanvu ku gavumenti ya Joseph Mabula tasira mutano wa Karekezi yasinga ettaka mu Uganda bajeti ya Uganda ajifunake ebitundu anambi 5 ku buli 10 senta zilina ya controlling abaje 60% ya controlling buli kimu ekiri mu Uganda ya China ko uvunanzwa kati dino line tewe bali vuddeko kitegeza eyalalula mu 7 besiri nenga tuna gende mulumidire si ya mwe muve mu kole bito bitagasa kubanga mu 7 ya chimanyi bulungi nyo line tewe bali muvako ya mwe bekoze ki esiride katuwe mbagambia muvembi bintu byokuba jejele bugu mutamanyiko mukole strategies mpya kubanga ekikutobu de kigenda butta ekiri ekongo chitokota si kisanikire baba tade mu diversion za bana ba ADF eruwero ekiri ekongo bana akibabula mujja kusula nga mweta kula
mchifocho kufokasinga kungeri chige tu planning kujawa sajia bano buli omwa damu simenchi no chichi simenchi ni chichi bano wayo mba bano wakura wate no it's not time to fight it's time to sit and we set ourselves bota chikula katoke na chikula kati gwe singa mwanyama sajia pressure jivali mwani bali temude na kuyombe na kushu media kuno katonda liku saidi ya fe katonda liku saidi ya fe na yetu ganyo kutege lanti katonda bwati bwe yakola abaana ba Isiraeli babo nabo na munsi baba tire bugirimani baba tira mu Europe ne baba tira mu Arabu ne babo nabo na na ye katonda yabasindikira Musa Musa nabasomesa kubajja mu mvubo okubayisa mugga nabayingiza ensi ensubizi gye bayita Isiraeli wakiriza mukatonda eboze jo jumani naffe no tutyo mwena abebuzabuza bafuka banaba nga muli ku social media mu Robert Kyagulanyi Center muli ku social media mujje bengulu ebiga byetwogera ekiseera kigenda tuuka nga mufacinga amazima nenga amazima okubona abona ko mbonye mu Uganda mwandibadde muzuku kabuli omuna akwata munde mu ngalo ne tutambula